era kino kimpadde amaanyi agakola ennyo nsobole okufuna ebirala. Ladies and gentlemen, the winner in football category is none other than Kyeyune beside as I call him. I should say it has been a deserved feat because it has been a result of hard work. It has been a result of commitment. Saidi has been a very disciplined player. We've been with him for more than 10 years and we have seen him grow in stature, in commitment, and in what he does on the pitch. Tujja kudda mutwalinge, inshallah, kitegeeza Mukama Katonda nga yagadde, mwezi ogwokusatu, wiki esooka, nga tugabira abo abaana abasinze okukola obulungi mu ffe, mu gwokubiri, era tusuubira nti mukadde ako tujja kuba ne discipline oboolyawo ezisinga mu emu, kuba kuno tubadde nabbiri zokka abalala tebasobola kubanga baparticipatinga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.